Zewa swa Emmanuel, mwebale kutugoberera nsubira muri bulungi obulambugamba kutya. Ensonga za Bobi Wine zongedde okulinnya enkandago. Ensonga za Bobi Wine ezokubanga ali waka zongedde okutabula abantu bangi gye basinzira yonna. Era nga abantu bangi ab'enjawulo bataddemu fight, spirited fight ey'enjawulo okulabika nti balwanirira omukulu Kyagulanyi Ssentamu. Era nga fight eno tekomye wanoka mu Buganda ne mu Uganda. Esazeo crossing ene kumawanga agatwetolodde. Walo muna mateka omukukutivu ennyo amanyikiddwa nga Femi Falana. Femi Falana ono muna mateka okuva e Nigeria era nga ava mu kitongole kimanyikiddwa nga Falana and Falana Chambers. Ekitongole kino kisangibwa mu kibuga Lagos e Nigeria. Ye wali Chambers gy'atuula. Ono bwatyo asobodde okubanga avaayo n'awandiika ebbaluwa e complaininga. Bazise basis, individual basis complaint. Ebalue complaininga, ekibiina ekitaba amawanga, ekibiina ekigatta amawanga mu nsi yonna, ekimanyikiddwa nga United Nations. Omukulu ono awandikidde United Nations eno erina ebitongole bingi, erina ekikola ku mmere, ekikola ku baana, ekikola ku by'endwadde, buli kimu gye kiri. Kati mwe muli n'ekitongole ekya United Human Rights, United Nations Human Rights Program. Eyo erwanira eddembe ly'abantu abatulugunyizibwa n'ebisigadde ng'ebyo. Abantu bangi bawabye emisango gyabwe era ne bafuna okuyambibwa. Omukulu ono Falana Femi, since nti muntu mufirika, ava mu Afirika, atali mu nsi ya subscribing towards amateeka ga UN, asobola okuwabira omuntu yenna mu nsi yonna gy'aba ayagadde. Bw'atyo n'awaddeyo fafayirize complaint ye mu UN nga yemulugunya eri government ya Uganda kye bayita arbitrary arrest oba okubanga bakutte Bobi Wine mu bumenyi bw'amateeka ne bamulemesa okwetaaya ne bamalako n'eddembe ery'obuntu. Omukulu ono alina gy'asinziddeko okuwaaba bigambo bya Luzungu naye katusooke tubiwulizeemu katono nnyo nga bwe biri manyi Oluzungu sirumanyi nnyo nange naye tulukwasaganya mubimanyi kale. Kandu some, tunalutegera mpola mpola naffe, mfabata soma munyo na mwabasoma munyo tunarigatagata, muna atu funulia mwabasoma. Omukuru ono, isa chibwalo chibaita basis of individual complaint. Bichibi asinzideko, okule wikanti ya complaininga mu UN, kunsonga za Bobi Wine obuta tebwa. Juki na Bobi Wine ya mazenda kukati musambu, yaleme sebo kufi waka, okuwe tu alo nda up to date. Takizi wangu kusala chikomela ache, ni msikomela ache mbunda tamu kukiza kutuweta ya izamu. Bebo, government ya kuna yiwa ya majima iti rifunyo agale mende uwe. Biebi nebidi mu. Omukulu ono gamanti, as set forth in the individual complaint, the government of Uganda is arbitrarily depriving activist, musician, journalist and politician Bobi Wine of his liberty and continued arbitrarily put him and his wife Barbara Itungo Kyagulanyi under home arrest, detained incommunicado and without access to the outside world, including his lawyers. Omukulu n'agamba nti Bobi Wine is a citizen of Uganda and contested as presidential candidate of the National Unity Platform in the Ugandan presidential election. Which was held on 14th, 2021, and has been arbitrarily placed under house arrest. Yasina nalaga omuntu gwa complaining ako inokubango manyi natugamba nti Bobi Wine muyimbi muna maulire muzanyi wa filimu n'ebirala ate politician activist bamukwata limaka getamukiza kwetaya natubulira nti Bobi Wine yesima onavuganya kulonda kwa president okwali na kusomeza 14 yene mchala we okuvote bakizwa kudangamu kutambula. That is omukulu no Falana Felani zezimu kusonga za nyonyola Femi Felani. Felani agambye bwati nti Mr. Wine and his wife are being illegally detained for days without any criminal charges preferred against him. He has also been denied adequate supply of food by hundreds of Uganda military forces and policemen who have land siege to his house for the upteneth time since the elections day. Nti Felani agamba nti omukulu ono
bamulemesezza okufuluma bamulemesezza okufuna emmere abasirikale abangi abayiriddwa mu maka ge ne kusukumira kiri bamuganya okufuluma nakubako kyetuusa kutasinkana ku bantu bonna wadde baloya wadde baki Felani agamba bwati mu nsonga za Lobby complaint yatadde mu UN ku nsonga za Bobi Wine agamba nti I am therefore seeking an opinion from the working group finding the house arrest and continuing detention of Mr. Wine and his wife to be arbitrary and in violation of Uganda's constitution of 1995 as amended and obligations under the international human rights law including the international covenant on civil and political rights and the African charter on human and people's rights of which Uganda is a state party agamanti nolecho awandisinga asaba okufuna ekirozo bano byambi okuva mu bitu mu group zaba bakola na dala mu UN ku nsonga zono ngagamanti okusinzira ku mateka geggwanga nokugatira maka kutereddemu agalukumenda kyenda mu omwenda agalaga nti omuntu alina okuba n'eddembe lye yagamanti kino kyebakola kirimesezza omukulu ono bakyankalanyiza obulamu bwe but they are violating his rights nago omukyala we era ne bagamba tukusa ku mateka ga UN naga Africa omukulu ono ate nga Uganda is part of African gundio gyayogeddeko African charter ku human rights tufera twagisayininga nga Uganda agamba nti omukulu Mr. Wine bamumazeeko emirembe era asaana ateebwe omukulu ono amaliza agamba nti ondefako amaka ga Bobi Wine ebintu binakugaa kubula ne gyeyabijja agamba nti yabijja ku mikutu egiri loko ejjaffe ejja wano mugimanya ejjaffe ejja bulijjo abategeeza ku jaffe ezano kuyalaba gwange nga yalaba nze nga ze mbyogerako bino ebintu Bobi Wine n'agamba owaye katukole ki katulabe kasalewo awandikire banafe ba UN basobole okulaba nti ensonga zogera okuba nga ate zitambula so bwatyo bwali katugende tulabe oba UN eneebaako kyekolawo neetasa omusajja oba naye neesigala etunula kyamuli ng'ekiso ky'embuzi ekirekera omubaazi nekitunulira omusi kale nze wasi Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera.